the way you present yourself in public dictates who you will be in public. Mwanga bwe presenting na mumbera ya bafala public gena kula langa fala. Bwe wete kako value mu public oboli mwana wa bwala oboli mwana wa bulenzi okwete kako value chikuteka mu chikuteka ko grade wogwa chikuwa grade. Buli muntu yeteka ko bali okusinzira ku gulede eyo gyabeera alimu. Kati gwe munnayuganda anoonya emirimu oba anoonya okufuna enjawulo mu bulamu. Teweekuumira kubeera mu low standard. Fuba nnyo okulaba nti weeteeka mu kimuli. Weetege mu mbeera egenda okusobozesa okufuna ebyo byoyagala. Tuleke kubeera nga twekuumira mu mbeera eno eya wansi. Banandaba batya? Yali badde agenda okwakulayinga omulimu ogw'2025 n'ogenda mu bwakibiina. Weetekeko vali abasigadde abakwetolodde bajja kukulaba ng'oli wa vali.